Okyalaba programu Ojjala. Mukulikeeyo omuluyimba olwo, twagala nnyo, mwebale kutambula naffe musaawa eno yennyininyini. Mumanyi mwenna abali eyo abalabi ba Ujjala, tubeera n'ebizibu bingi mu ba boyfriends baffe oba abaami baffe, oba nabo ebizibu ebyo okubeera nabyo muffe abakyala, naye nga banyigirizibwa oba naffe nga tunyigirizibwa, naye nga tokyatule, naye nga kikuluma. Olunaku olwaleero tubadde n'omuwujjazi waffe, yazze n'atutuukirira n'atugamba nti ye omwami we tayagala asala enviiri, tayagala yeekoleko ng'omukyala, ayagala ffe abawujjazi, abalabi ba Bukedde TV 1, abalabi ba Ujjala, mumuwe ku magezi, mweke nnyini muwe amagezi. Nze nange ne Franka naffe tugenda kuba tukola ki, tukikwasaganya bambi, tumuwe amagezi omukyalo ono yandikoze atya. Manyi kino ekintu muyinza okitwala ng'ekyangu Franka, naye kino ekintu kigumu nnyo okulaba nti munno afaanana bulungi, yeekoze kasibye akaviiri ak'ebbeeyi, naye ye omwami nga tabyagala. Alaba yeegomba, by the way, kati ajja kulaba omulala amwegombe, gamba oyo nga nfaananira bulungi, yeekozeeko. Abaami abasinga baagalana, simanyi Franka sooka ombuulire, kiva ku ki okubanga mugaana abakyala bammwe baleke kwekolako, baleke kubeera nakaviiri nga si enviiri? Muna ate kisinziira n'abakyala muyitiriza, kamala obbagamba nga sinabakudda, abakyala muyitiriza, mulina weave ze musiba ne zitama, siba akaviiri nga kali decent. Owulira, mu kifo ky'okusiba enviiri eva eno ku mutwe ekoma eri wansi, omwami agenda okuwahaaga okukubuuzaako mukwano ng'awulira afa, ekiviiri kimuwunyira. Abakyala bw'oba okisibye nga kiwanvu, at least kyozeeko, otherwise abaami bo baagala nnyo enviiri ensale, naye ng'abakyala ffe tukola ki, ffe tubireeta. Frank, ogenda kumbulira lwaki kiriwo ekityo? Neyanziza. Okusookera ddala ngenda kugamba nti nno buli muntu kabeere ggwe olina byoyagala mu bulamu bwo, era olina byokyawa. Ate bwe tumanya nti nno buli muntu alina ebintu byatwala nti biri very important, tutandika n'okumanya positions zaffe. Nze neetaaga mu nnyumba yange okuba ne TV, naye ku TV ne radio ki kyensinga okwagala? Ye ssente nfuna mmeka? Kaakati oyo omwami, kuba mukyala we yeyazzewa, Mukyala yazze n'atutuukirira. Omutawaana gwe twafunye nti omwami tetwamufunye, naye singa tunayogera amannya g'omukyala, Tugaleke. Kuba bwe tuba bagoogera, mbadde njagala kumanya omwami we side ye yava ku ki okubeeramu kikolwa bwe kityo oba endowooza bwetyo. Ebiseera ebisinga omwami bw'akugamba nti nno kati, kuba oyo idea ye tayagala mukyala we kusiba nviiri, Naye ng'omukyala anyigiriza. Tayagala mukyala we kukola nviiri, wabula ekirowoozo kye mukyala we kusala nviiri Ate bubeere buto. Ayinza okuba bw'asiba enviiri ng'enviiri fashions zonna zonna zadde akola nga zimukaddiya. Tetwawulidde ludda lwa mwami. Frank, osubira buno si bukopi? No, lindako. Nakubeera bakodo. Eyo ndowooza yo, nange nkuwa ndowooza yange. Ayinza okuba ng'omukyalo ono emisono gyonna gyonna gy'akozeeko ng'ate gimufuula kirala, kyokka ate nga bwe basisinkanira osanga yamusanga n'obuviiri bwe buto nga mwe yali amukubira, Yali era kyekyo ekifaananyi Yagambye nti ye yalabira omwami ono yali asiba enviiri, era n'okumulaba awulire ng'amwagadde, kaali kaviiri ke yali asibye kwolwo, naye kati ku ssaawa yaleero amugamba Omukyalo oyo emisono egyo gy'asiba ku mutwe gimalako bbanga ki? Ayinza okuba yeesibye ku kisitayiro kimu nga takivaako, omusono gwe yamusangako era nakati gwaliko. Bannaye, tukoowa, so be creative. Bwe kiba kale ekyo kiganye, sooka omanye Franka ki kyakola, ki kyayagala. Omukyalo oyo bw'aba ddala ddala ayagala bbaawe, Naye ate Frank, oyinza okuba nga olinako kyoyagala, nga naye nange nina eddembe ly'obuntu ng'omuntu. Kituufu, teri ali kugjeeko. Nedda, oba olinzijjako oba ogambye nti enviiri nzisale. Oli mukyala wange. Eddembe lyange. Oli mukyala wange. Yes, ndi mukyala. Si kyo? Naawe oli mwami wange. Kati nange ndi mwami wo. Kati nkugambye nti enviiri zikole ki, zijjeeko. Bwe kiba nga kyekigenda okunkuumira wooli, kikole ku lwange. Love mulimu okwerumiriza n'okwerekereza. Kati Frank, kankubuuze. Ezo enviiri zemukayanira, by the way, ozisala ate enkya ne zikula. Naye nezikula nti era nja kuddamu nzisale. No, point yange eri nti singa omukyalo ono akiwa omukisa n'asalako enviiri ezo, omwami we agenda sigala kyekimu. Ayinza Oba si kyo, bw'anaazisalako ate omwami we abuukira ayina enviiri. Tulina okusooka okumanya kiki, lwaki ekyo weekiri. Ekyewuunyisa Kati ekyewuunyisa Frank, ayinza okugamba nti omwami ayinza n'okwangalika mukyala we gwagamba nti enviiri azijjako ate n'alumba ono asibye. Manyi waliwo weave zino ng'ataddeko n'obugundi buno babuyita batya? Eyelashes. Webale nnyo. Nga zino eyebrows. I don't know. Obwo obusongo mubanga pick up entemi. Abutaddeko omumwa agumyusizza weave ekoma eri n'awulira ate nga gwagenze naye, naye nga mukyala we yamugambye jjako enviiri, saagala weteekeko na kyakumwa yadde ekyokuliiso. Eyo nayo ndowoozayo. Frank, kankubuulire. Omwami eyo gy'oli sweetheart, mukyala wo nga wasalawo nti ye mukyala wo, alina by'ayagala naawe olina by'oyagala. Muleke kwekwasa nti n'enviiri zino zibawunyira. Okay, Maggie. Sooka olinde. Naye abaami abasinga bagamba nti enviiri zino zibamalako ssente. Gwe ekyo nategedde nti gy'olaga. Nategedde nti gy'olaga. By the way, kati nekino nakyo kankibagambe. Kirungi nnyo nti nno wano tufuna endowooza zammwe ate nammwe ne muwulira ebituvaamu. Nze nga Frank ku lw'abasajja leero kankibakakase nti abakyala ebintu bye mwambala biri very cheap compared ku bye twambala, compared ku bye twekozesaako. Kikyotegeeza nti enviiri nti enviiri zammwe oyinza osiba enviiri za 400,000 kale 6 oba 10, naye ng'enviiri z'osibye zigenda kubeerako emyezi 2. Nze nsala ekirevu kyange, wulira, whatever the case is, tusegenda sala nviiri za kakadde nga sifuna kakadde. Wabula kitwale tuli expensive kubanga twagala tuteekamu ssente. Gwali eyo atulaba kitwale ku side gwe gy'okyagaliramu. Point yange eri bweti, osaze simanyi osibye enviiri za kakadde ng'omukyala ono bw'atugambye. Teriyo mukyala wano Kampala asiba nviiri za kakadde nkya n'aziggyayo. Bw'oba gy'oli tukubira essimu oba tuweereze message tujje tukulabeko. Batuuse ogiseerera gimanya nti ojja kutuba naze. They don't do that. Mwe bakyala baffe tubaagala nnyo, enviiri ze mukola bwe muzikola zimalayo kaakabanga. Kyokka omwami buli wiiki ogenda mu saaluuni. Ebintu bino temwefuula baakabi nnyo, ate naffe tetuli baakabi. Ngenda kukugamba bwe nti mpunzika ekika lindako katini, lindako katini, gwe yampisa okwogera ku kino. Bannyabo ne bassebo, e Kampala wano nze wembeera ebiseera byange ebisinga obungi, naye waliwo abaana abawala ng'omuwala mulungi, enviiri eziri mu tukayanya wano ze twogerako, n'agenda mu butuufu mu saaluuni, ezo enviiri simanyi ssente mumeka ze muzikolera, eno n'alekayo enviiri nga nnyingi zimuggwa eno, wano n'alyoka asala akabumba. It's a style. Naye nze bw'oba mukazi wange sisobola ku adopting, I cannot accept you. Nze nga Frank, abaana b'abandi mubasanga banyirira nga balina enviiri zaabwe ne muzibasazizaako. Omusanze afaanana bwe nadde nta olw'obwavu olw'obutagabaabwo n'ogamba nedda enviiri akole ki? Kyoyagala okugamba nti nno okusala obuviiri obutono bya bwereere, bya bwereere. Kati Frank olowooza mukwata 10,000 ogiwa omwana w'abandi agenda asibe enviiri 50,000 agenda agule ekiwiivu ekirungi ng'olabira ddala. Bw'oba okoze enviiri zo ku mutwe gwo nga tobuuliddeeko mikwano gyo nti guno omusono gwenkoze gwa 20,000, ani amanya price tag y'enviiri zo? Enviiri tuzimanyi. Enviiri tuzimanyi mukwano. Naye ffe abasajja tetuzimanyi kubanga mutusaba n'enviiri ez'emitwalo 7 n'okolako zaagumu. Waliwo abasajja ye ng'azimanyi. Nzira ku point yange gye natandise nayo nti buli muntu alina priority, alina ekintu ky'alaba nga kya muwendo era ky'ayagala. Wabula bwe muba musazeewo nti nze ngenda kubeera n'oli, tandika okwagala by'ayagala naye ayagale by'oyagala. Nze ekintu kye njagala ku mukyala wange nze nga nze, era ye akimanyi. Mukyala wange taweyaringa njala ziri artificial. Mukyala wange tabeera na njala ziyiseeko. Akola buli musono gw'ayagala kasita tegubeera nga gunswaza. Bino twabiyingiramu babiri, kiba kitegeeza kikwatako kinkwatako. Oyinza tubagamba bagambe nti enviiri bwezi ziba ziswaza. Buli omu yamanyi waaswalira. Nati nga ggwe. Buli omu nze mukyala wange. Mukyala wange. Bwe tuba tuva ewaka ebiseera ebisinga ŋŋamba nga tonnafuluma nnyumba njagala nkutunuleko eriiso erisemba before you get back to this house. Nantunuya byennyambadde era emirundi mingi nze challenge gye nfuna ne mukyala wange. Waliwo nnyambala obugoye bwange nga njagala genda kulya ku nsimbi yange, nangamba tojja kukambala, tokyasaana kukambala, naye nga nakateekamu n'ensimbi ne nkajjamu ku lulwe si ku lwange. Mukyala wange tasobola kukola mistake genda mu saaluuni kukola njala simanyi zino eziyitako ziringa obuso, kuba amanyi ne bw'aba abikoledde mutwalo ne bw'aba babimuweredde bwere mbanja bimukuulako. Kati ono omwami n'omukyala, no muvuddeko mukyala wange. Tukomewo ate.